the mist. Kano gwange omulungi nkwaniriza nnyo ku Delta TV kikole mu programu yaffe eno eyitibwa Mami eyakolamu. Amannya gange bampita Sharita Mazima Wanvu ng'era munnange. Programu eno ebeerawo buli lwa mukaaga essaawa zibeera emu mpaka bbiri. Mu programu eno tubeera tutuusaako bamami ab'enjawulo ng'era bw'omanyi tubeera tunyumya olugendo lw'omukyala. Atuuse ku title nga bw'ayita ku bantu bagamba oyo nno yakolamu, naye okukolamu tokifuna mu lunaku lumu, okiyita mu kuba nti abantu bazze bakulaba olugendo lwo nga bakulabye okuva wajje watandikira ng'ozzeokola mpola n'oyita mu mirimu egy'enjawulo n'otuuka w'otuuse ng'oyinza okuba nga tolina binene nnyo naye ng'ate w'oli omuntu agamba nti oli yadde yaddeko. Sharita's Bride World gy'erinnyo wali eri ku nkuluma road wakoma ekizimbe bakiyita Cell Complex era nga awo nno tulinawo gowns, changing dresses, maid dresses, gomesi z'abagole, saluuni, video n'ebifaananyi kuga tutegeka omukolo gwonna mu lunaku lumu ate nga tusomesa n'abaana enviiri nga tutandikira ku 10,000. Olunaku lwaleero munnange nze eno ku Mityana Road nga munaye twabadde tuli awo nebabeerawo omukyala gwe bayita Grace Muhindo n'atusindikira message n'atukubira n'essimu n'agamba bannange abamami yakolamu ku Delta TV mwababeerawo buli lwa Mande saa emu paka bbiri bwe tuba twakusibiddwa ne tulaba abamami awo ne tubalabira ku YouTube Sharita Show. Nina mami mami gwe nnina tuzze tumulaba mukyala mukakamu, mukyala mulungi, ebyo nno ng'obitadde ku mabbali kuba ebyo buli mukyala asookuba nabyo naye ate alina kye tumulabirako, mukyala mukozi. Tumulabye wajja yatandikira olugendo lwe bw'anaalunyumizaako abantu mu nsi yonna naddala abakyala. Tujja kubazaamu essuubi, jjukira nti ekigendererwa kya pulogulaamu eno kuzzaamu bakyala bannaffe essuubi nti w'oyise waliwo eyayitawo, w'oli kati waliwo eyayitawo ate akyali bulungi, so nawe ojja kuyitawo. Naffe ne tugamba nti ne tukola okunoonyereza kwaffe kuba tunoonyerezaako ne tukiraba omukyala ono ddala asaanidde Mami Najita Harriet. Tusanyusa okulaba ku Delta TV nyabo. Kale mukwano, sinaye sanyusa okusanga. Kale nyabo, sibyo kyano nyabo. Bulungi nyabo, sibyo kyano nyabo. Bulungi nyabo. Ngonyumye. Nange nayo bali kusiima. Ka dizayini nkagadde. Bali kusiima. Kalimu ka white, kalimu ka blue. Ka blue. Era ekindoza baba bikwatagana bityo. Bikwatagana. Yeah. Urakuba ng'oli designer. Kuba buli kamu kalaba ne ka gold kagendeddeko nako ku mutwe. Yeah, that's it. Nayagadde ndonye
katikonkati kwa kenamu gold kenata demu lugoye nenga bakanonye necklace esobolo kubage gende namu gold oyo okay. Atene njagali mvii nazo zikwateka blue nenga tomo yetu blue ye favorite color yo over wayamba jivu ya mwambazi blue mbade sijiroza angako yosele msinga njagala black and white then browns nda kulo oba njagala nyo kutunulira ebintu ebifana na amayinja ebintu ebirinacho inwe kati ebisolo binyumira era myaka emitono myaka nga 10 mbadde nyambala nyo animal prints okay. Era bakyala banayagamba ndabye ebintu bino nimanya yegwe Chitoko na ndo kwa animal print. Baba mani Harriet. Harriet. Ndio animal print na black. The colors zangu zisingo kuagala kali mkuambala. Na hiyo animal print zili bana ya abira classic. Animal print. Yeah yeah. Ni hapo tu sabo tu yangulireko mu bitiwa byo mna na chicholi. Yeah. Amanya. Ndi Harriet na Jita. Okay. Kenya. Kenya manya ga mwami okay wafubira wafubira bangabi yes ndi mchala mfumbo ndi mchala mtindi okay ndi mama yeah okay biweddeyo byona ndi mutunzi kati design zizino yenze je ndoza wewera na wewo okay. Wewe bali kufumba miaka imekanga ufumba. Miaka jigena 15. Wewe bali. Ya umufumba tu kuvu. Kaya kumba utu. Ninga te wasoka soka yoko. Naenda soka ye gafa. Jiri gana zesat. Si mifu ja training. Ja training. Ya iyo wabla. Naenda zana training. Nga jinyambi ukubaka linga jintambu zera. Inyawo. Na hiyo ulimuto. Mwango ufumbia 18. Ulimuto ulabika bunji kale. Abi na kiba kya mukama enyabo kakati bakuzala ludda wa era bani abakuzala tebanzala wala nnyo kuba na wano wetuli wale bayite nabuzinga awo era ku Mtiana Road okay kwegamba tata fe yatuzala abana abana nga musamba awo naye fe natusaze wachi tukolere ku lugudo luno nibulaki mutere mulabe kama kitwangira mango kwatagana tuina gondi za fe tuina club ya fe ngaba waka tujita Jesse ni wanazali bo mugenzi Jesse tabalamule okay yeah katuina club ya petujita Jesse foundation okay Jesse foundation ye tuyambye nnyo etukulakulanyiza twekeberako lero babere wange kyabajja kubeewo omulala bwe batyo atene mukikuuma wabeera wo ekitandika okubeera nga kigenda kifaafa kyoto kifudde era tekinnafa bakyeyongera bweyongeza maanyi basonga bakirimu era ffenna kwegamba tukyagala tukyagala tulabanga wabuliwo misi nga kale okuba ne banno olabanga omisinga kinene ebizibu bikuba bikuba weka era waliogenda ne weyogerako nebaga banaye rero ndi bweti nebala nyambe yo ya ati nkwatagana yo okay fe family ya fe tebadde nyo nti teri wamu teri mwenja ukana teri munyonja ukana tebadde munja ukana na kamu era abantu abasinga bibatulaba ndoza che bache janwa denga Kwekwe njimiliza mdo, zote chomwe doje tuina. Ya, tuli bantu bakuwa atagana fena. Mwa bali kuwa atagana. Tuli nga bawala mkaga. Nga bali nzibali nga bana. Ok, natibe mgenda mwongira muna abaziko. Ela wala iti livu kati. Ati nga bagenzi bakula akula. Kati nzo kula kwange. Waji wasome la nursery. Nursery? Kulugudo luna tenenge jiba tuzala kulugudo luna. Wala maziringa wili yao okuva mu kibuga bagiyita Kasero okay. Kasero nursery school by then it was Kasero so baziika yali prime minister waffe Kisibambi kakati awo twavanga wakeri nga tutambuza bigere tekyabanga kyangu bajikira ebiseera ebyo nengatto okwamba omuntu ayambala engatto ng'ajja ku ssomero nga baba wakabi nga baba wakabi kuba abaana basomeranga mu bigere
Natamaa ebigere byaffe nagenda okudda olusinga ebigere mbikoonye ate lusi twayitanga ku buloba kuli waggula osi wange wapiita amayinja mangi buloba college then nefaa netuvunuka netugwa eri kukyanyaanya awo ate awo n'osambirira oyite mpaka Kasiru naye nga bwopimapima olugendo leka olinga lumayiro nziringa 5 mukaaga naye mwalutambulanga twalutambulanga ng'olina emyaka emeka ng'oli mu nasale nasale yo wagisoma emyaka ena kutuka nasale nagisoma nasale n'enkuba n'enjiddamu mu mwaka bwenti naye kati nasale zalinga zikuba yakuba etya nasale zedda twali bato nga tulina nakigendererwa ogenda kuyima emuntu ayimbye olaba ddala olunaku lukusaza era muyimba kibwe mwayimbanga kosinga okujjukira banno simanyi nakumanya naye ndowooza bwe tubanga tuluddewo mba ngenda musobola okujjukira embaata ento bafezafeza aliyo ndowooza zaaliyo mu butuufu wasomera nasare nasomera nasare kikyo singa okujjukira mu nasare kyotali erabira nze kukona bigere era nze enjala ezange gakuba kunasinga buli lunaku kukona bigere zo zasigala mu zambala ne zidda mpola mpola nti bwokula omanyi wekolako ate natufisha waali batukoledde buli kimu nze nabonaabona mu ngeri eyo kutambula ebigere ebyo byasinga okuntawaanya bambi ayi migo sigijjukira tewalina nnyo ddalu nali musirise era ebiseera ebisinga nga mba mabegako nga obwongo mwebuli era bwobulabika nsobola okulaba ndaba mangu naye omuntu omusirise naye ngasobola okulaba omujooga naye ng'oledda abayakutereka nayege luli bwerulaye n'otegera nzaani awaka tesaabeeranga muzibu nnyo naye amanyi erisabanga muzibu nnyo naye awakandoza tewe nabeeranga obwobulabe eri abaana ate nga sikiriza bwekunjooga bwo nga njabbako naye kasita bawera abangi besimanyi gye bavudde naye mba nakumanyira mbasinza kuzzaako kigambo nsirika bwe nti byenkola mbikolera mu biwandiiko nobakutira ebbaluwa naye bano bemanyidde ab'okubyalo ayaya ngobatimpula primary wagisomera wa primary fe twabanga mu primary era mu buli ngeri twabanga tudda buloba kituufu abaiza buloba college somero eryali lyamanyi kubanga bamami abasinga bwe tukyazizza balyogeddeko nnyo yali buloba college era twasitudde nzikira yo twasomerako nze natandika okusoma wali mulembe gwami so twasomanga n'abaana ba abaana babanga botemali madi babrali madi abomazi manyi ago nkyagajjukira abaana babanga balwala bajjuma naye ng'olaba eddalu naye twabanga n'abaana baminisita bayidalo baminisita babantu ab'amaanyi be twasomanga nabo yali amaanyi nga givuga eyo yonna yonna so era we nagenda n'ensomera kati mba ntuuka mu P4 nenkyusa kuba taata wange yabanga akola mu gavumenti yabanga supervisor gundi supervisor wa wax kati ne bamutwala egundi e Masaka tebamutwala e Masaka naffe twali tugwa okukyusa okugyako abaali mu bibiina ebyamaanyi ebya waggulu kati awo ne tulirocatinga etudde e Masaka twajanga ne tuwummula naye ne tuddayo etudde e Masaka ati awo Masaka ne tutuuka e Masaka taata wange n'anteeka enkoni St Clairs by then lyabanga lyabawala kati mpuli yali mixed kubanga babayanga St Herman ndabawo Bishop Dungu naye Bishop Dungu erayika yakolebwa bukolebwa then ffe nga tuli mu St Clairs mpulira nensoma okuva P4 paka P7 P7 wagikola otya P7 nafuna saakola bulungi ate saakola bulungi yali first grade naye si eryawo era ey'amaanyi nafuna 12 10
kumi. Nini hiyo yali nungi? Zali kumi. Zali kumi. Ati mfune kumi, hata wange ntuka wakasa ni kwa nyo. Bada kaita funa nga kumu ntuka wakula make. Nga funye kumi, nga funye first grade. Na naloza nabi susa, nja kusobolo mgenda. Nga liku shuadiru. Ya. Tuwa genda na ye hangamu. Sani funye nyobri mwa genda mulaga kumeba viti. Mula bo mwana wangeje yako zeni. Kaya, manyeze nazina kula andi kampi. Nga sipula. Nga chizibu wakundo wole zanti level no ujariko. Yateko kubako. Uwa cheche chama ulizangu kubanti haba proud kubanti umwana wa muto. Atako nye bambi. Nga zimembele mklasi. Mwana wabana wangu. Nga. Alista magezi, inawanga na guku. Yaba manjira anga. Yaba manjisa anga mklasi. Yaba najana vila anga. Waba anga magezi. Magezi. Nga wale nga mtu wa ito batani uyu ndi. Wazi, wala wana vevu. Wana vevu. Benkoni, baba anga nise. Kusolo vala neva kombu. If somebody solves, neva kombs. Kati nga nafa tuta lukutiko zisa. Tosa nidi da. Simangina sanidi. Sasa ni da, ando yako la makuu chende la sovala, sovala. Sema inengeli chuo abitaaga. Namsunza bakuwa. Namsunza tebamba. Iyo mwana yari afunye kumi. Katika chukua zoe tuti. Aliyo mwana ba moja na bisunza. Atenga kwa Pastor King. Katika zana limpa de na bisunza first choice, second yari Pastor King. Kadi sizo bulinda. Katika ulateta tawanga, asubuhi kuvayo, bamu wada temu kono. Agenda koma wageni. Agenda kunda kule ne mukono. Kaja lava, senga ngenda na bisunza. Yakuwa asubuhi, zakuwa asubuhi kula chini, kumontaringo bulungi. Na ye, ni chita soboka. Walua mwana yari afunye msangu. Kati ye ngata ya gala Pastor King. Kada chegwe ngo yagala na bisunsa. Zafunye kumi njagala na bisunsa. Ni chita soboka. Mwari mwagala kula exchange. Ya. Ho, kati ya waida gendela manyagoli. Of course. Ah, no. Na hito kugendela mganga. Na hila chari chizi, tuwa hito kwa kukumbisinga gundi yono. Administration yoba. As in the administrator, of course. Hey, by then yali mchala. Yesu jika bulungi manya. Na yende zane chita suvuka. Ne malidi zanga ngeze. Questa came. Nenda. So, you were so made up from senior one. So, from senior one. Ha, yitu vyange. Ado, kunye nyele. Bako chusa chusa nga masomero. Hati kakati chariwe chiti nisome devuli nda, hati nisome da yo wala. Kugenda yo nainana wa mwana kutuwa genanga na ye. Na hiya vango kuno kucharu. Kati zingiri jenale vika nganga ndi mtu umu mpia. Hati sobola nze nafuna lwao nukwe fafako. Ngoo mchala mnyandu wado vango mwala. Tewali nga waya linga kunyega yu kagambo. Sibiro uza hati. Hige nani mfana na mwala wanda wabantu wafana nubula langa talo uza na kuchiro uzeji. Ni mwala wali. Watu ina interest. Chitofo. Wanga, watu natuka mpibati stage. Ovo chala wangu, chali mwana. Ida. Ni wakawa, ni wakula banchi mwana. Na tu kekali sizo. Ndeba ngandi mba wala bakuru. Kwa wala wani ni mbozi. Mbozi chazo zebali mbiyanga. Mbozi zilinga zikuja ni kumula mwa. Nunga wani wajia kusoma chichi. Nunga wala banti wakuse mwenewe. Nela nganze nchala vikanti nchali wansi. Nchicha nyamba. Ya. Nenge miaka jojo alijejimu nejawe. Miaka jari jejimu nejawe. Habana bedo manji wa sumanga bakulu. Mzani tuwa gini nanga kumia kei junti. Mtu wabamu P7, haba 12. Chitofu. Mtu wabela msinia wana. Na yate nga wabali 14. Habali 13, habali 15. Bali nga bakulu. Bawela nga mixed up. Atengo hizo kusangu mkulu. Atenga mwili na yiku 12. So tuwabanga mixed up. Mwulu baba dadalanti ateye mkulu. Yes. Mechito na mechari. Senior 5 wagenda wa? Chafu jira. Waluoko ino kuogera. Kajikali sizo. Chari wao. Tuba tulie yu wali yu strike. Strike yali. Tuwa yu tuchari ndoza. Senior 2. End of senior 2. Nalimu S1 blue, then S2 blue. Manjiba inezo colors. Baina green, blue, wichi. Kati sister kochi. Ndoza yabanga headmistress by then. Kati mbeda tetubeda nungi. Jukira.
Alondo zembera bekalubira besomero bano babana bababanji. Bababanji olumo kuba feedinga. Mhm. Mm. Engabula ye byemmere ebyendya nechukamu. Mhm. Abana ne babera tundi nyo. Naye zwe kuba I'm going to go to the house. Obuvuyo nga bunyumira kati ndaba abavubuka tambula naye nga ate n'ekirala twabeeranga awo nga tuliranga nnyo ebyokulya ebyabanga mu kantiini nga ndaba ebisaali sometimes nga tobeera mu kawo ssente ozikozeseza ziweddewo kaakati olwali olabana ne basalawo bakole strike we no targeting kati nze nali mutono nnyo akatimba kano akebaali baateeka mu ddirisa nga kizibu mtu mneno kasi ndika mtu naka itamu kati nze nali nziru se by then nali nsula mroi banteka mroi senior 2 bajita roi first sasonga msini ya mtu wali nali mrenzoli ziba jitanga renzoli ndooza yali ya gogongo siju kila bulonji nali mroi nesoka nimena ni nevaka neva la kavio neva jia walimu mkwano wa walimu mitawa wali ziku Margaret najana ngamba jangu gwe mutono wali jangu tutase akatimba bakagudde naye twali akaitamu tulabenga gwe sobolo kakola ki okaitamu kumana na situla nengenda kumana na sindika naka akatibo tuke ndo tuweleza sweet okatimi tuweleze sweet tuweleze kabalagala neba sindika nimpita mukatimbo Olimu nda mukantini. Ebyo kulya byonna bikwete odde. Sina na wentandikira. Wentandika ne sura yo. Supplying. Supplying. Ebibbe byakabali byabanga binene nga sibisobola. Nga kakati manyi munninde mu. Nengeri wenkola ki wentekera. Ne sina. Tewali yako. Sijja kulima nti nagane kapalagala naka. Kubanga wandibadde owereza bwonga. Kubanga kyo kijanga ki. Kumanga baba na bayo lande batwala. Kwa sinagenda kutuka ne wabweru nga kamagale ne bamulinyerinye. Tuna na chenza kulia. Ata ujukira nga baka nisio kunonya. Ndabira mu zisazani. Ebige. Sana kuna haka. Wabula zai uwe na zimu na antia. Sina ndabira mu yonaya yansala. Nga ni mula mnyo. Nga watanika kuno unyama. Nga tuta nakusu vizanti nga vade kulisti. Tiri yono mu ya kuwayo. Nga watanika kuwayo. Tewa mpa ayo by then. Tutamu na uga makati. Tuklozi nge somero mde ya waka. Tewa mpa na ayo. Nga yinzo. Mtu goba anwezo. Mtu asitude. Benzo kwa wadi tiba andavyo. Tosa kwa wadi tiba andavyo. Nga tuda ya waka. Bana bako zi strike. Nga nange. Mela nesanya. Sina msangu. Ila kumutu wanda banda banda innocent. Innocent. Kumbe gwe ya banda sapu na yenga. Ila situli dani nubela. Busuiti bo wali yako. Situli ndoza gwe nalekwa na ina muka. Ayo chishuku bo gendo kwe baka. Na iti teziwa ako gondi. Teziwa ako msawo. Sendi kwa nati na ina msawo. Kwa na linzi ruso. Kuda yo. Nga antide. Batuwele kusani ya wewe. Wana kapa yinei mitima. Ayo liwelewa anti nze ingi yao ya nona. Atunde mwa ni fujo wana. Ala ile fujo. Ulonga mudeka after the strike. Ya tudeka after the strike. Tuwa mala yondo zova miezi nge wiji esatu. Na hili nyadu tebalo ya mkomeo. Mkomeo. Aba kulachi. Tuwa wanda nukunjo gela konza usina shena laba. Tuda yondo ne vyange. Okay, siku nona. Doza mnone ate tuwe tegeke to preparing for another session. Nyendo kula kumanya. Kati nga tuina mami wa pemita mami Rose.
era na inga bamulabye ko mwagala mangu akatakana mangu no mutalita kumanyi ali friendly ali loving yali atambudde musenyi mumbere emundi ezenja ulo mu mawanga so nga tayina luluma atasobola kola ki kogera anga atuka wakaga mbaye leti bamugubye chinze nine somero lyemmanyi Dr. St. Edwards Bukumi. Bukumi gomanyi jedidi. But is it Kakumiro? Kakumiro eri Mugunyolo. Ngatu situla bintu byaffe mama wange nganga mama yi mama yakuteka muziru. Agamba hehe TV yakola. Ojja kugira tugeneze mutwale bajja ku ekifo. Kani mbaji nokusitula bintu byo tebanna ku kifo. Naye mulumbye. Ugenze bugenze olumbye. Report to Gina. Kubanga eri wavudde yo bumbi. Eh wata ina report kitegeza tu akola kizi. Ali sawa. Anang. Soko posing out gene mbulangu. Ngawa mtu ala pake ka 10 ro. Nakwata yo ko mukole wali ero mukole wagele bamuita Harriet. Harriet bilagwa ali yo. Yo wa bag bay no Luganda lu mixing. Luli mixed ate wali wone we itanga muita mu jinja. Amanene naye nabino kudanga bagasaze. Ngabagasazeo. Kachaliwo. Kati kwenye mbulangu, hati watu kwa kwenye kuyongereo na olugendo, Romchala, Harriet, na Jita wa Kenya, na tunyumiza. Na iwa hawa, ni kastraiku. Kanyuminde. Wala ni wakuteka kulistinga kwe ya majira yo chapati na amanda. Yes, ni msuitu. Yeah. Bana mwete mahali, mamudaje mwuri. Bana sasulamu bini. Kati kwenye mbulangu, chala programu.